Hajji Ali hayozeza kumunye oluvannyuma lwa kkooti okukama nti emulanti tegenda mu wabeyiro wabula akomiwo ennaku z'omwezi nga 18 nga bw'ogenda okubifuna maasaawo Hajat Zurah naye muyina maasaawo ate bo batiimu Hajji obusungu bungi nnyo nnyiddala fulufiga ne sinennalongo kitone kata beeyolere mu kkooti beerangidde ebisongovu byonna ogenda kuba ng'obifuna maasaawo onalebo Betty Nambooze musanyufu eri Kabaka wa Buganda okusiima n'alabikako eri abantu be Eddy Kenzo ne Nyamutoro nabo kyetaagisa nga mbeerabiddeko maasaawo mugamba mukyamu asiibye mukyabantu bange kansuubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video no mugimpe like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesubwanga byonna bimba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongere okusabira mwenna abalwadde abakosefu tisabe kisa kya Mukama ati batuukeko ba mikwano Sheikh Ashrafu omusomi w'edduwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka business so tezitambula bulungi oyagala kufuna butuuze bweru ogubye ku by'okugenda ebweru biganye mukubireko ku namba y'essimu eri awate wamma akulombereddwa obulambo buddemu butambule bulungi BF Suma Habolisa Kiriniki bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga nabo bajjanjaba endwadde zonna bakubire kati mukwano nawo osobole okwefunira obulamu obujja toddeyo n'olumizibwa ebirwadde ebitategeereka nga ba BF Suma weebali munange sigenda kulwisa nkutandise nekyo ekifaananyi nga w'okiraba oyo omwami afaananamu omuyimbi waffe ate ng'oludda producer Daddy Andre katowedda bagamba bannanga ate Daddy Andre yazze mu kulabiira baana ebya music yabivuddemu bannange just ono omusajja bafaanagana bufaanaganyi ne Daddy Andre naye nga si Daddy Andre ne maama ayina keya ku baana ena omwana mukyusa pampa ena mwezo ku mugongo bannaki omusajja ayina keya ntunuulidde ka video nange nebyintabula naye nga nange musooka nasoose kulowooza nti Daddy Andre kubanga bafaanagana si height face byonna n'engoye bannange wetuli bannanga abantu gye bali nabafaanagana naye nga temuddamu kubitambuza nga mugamba mbu Daddy Andre si Daddy Andre ono omusajja nno sinamona Uganda apaana kale wetwe Baby Maktumu onono nga mwana wa Farida Nakaziwe eranga yawezezza emyezi mukaaga bwedu ne banango omwana anyira kugamba Farida Nakaziwe ono ye yagenze okumuzaala yamala kukyeteekerateekera banango omwana anyira ayinza n'okwagalisiza okuzaala ekyana kinyirira kyaka bulungi kiyina ebitama yenjogere kindeke kikale tugenze ate mu nsonga za Hajat Zurah wamu ne Hajji Ali munnange nno leero bannamawulire atusobodde era ng'olunaku olwaleero aze yeesabise nga w'omulaba awo tetumulabye ku face wabula tulabye maaso gokka we gayitiza kubanga jjukira mukyala ayambala bulungi yeesabika munnange yatyawo oluvannyuma lw'eyafuna ekikangabwa abantu okumwekuumirirako wali ku nasa nga bagamba omubbi wuuno omwo osimanyi owayiriza otya omusajja gwalampa atya akatanda nga gwe towulira biki munnaye kati nno yatusalidde amagezi tewakyali kuddamu kumulaba face apaana face ye kati yafuuse yakyama era kati mu kutambula atambula yeesabise maasaawo naye nga munnange Hajji Ali ye tebigenze bulungi kubanga yazze ng'amanyi nti olunaku olwaliro agenda fulumya kkooti naye ate tafulumye bamwongedde ennaku z'omwezi paka nga 18 awo n'olaba anaalongo kitone ne fulufiga nga bali mu kwevuma bali mu kwerangira ebisongovu kyokka nno baaluganda sisita na sisita naye maama beeyisamu eggali sooka olaba akatambi wano maaso katini ate tweyongereyo n'agaaliro bannange oba namwe iwe mutabw'enganda mubeera mwerumaaluma nga bano bannaye bano bo bakisusa beerangira ku midiya ne beera ne beekubira amasimu ne beerangira kugamba bwe beesanze ne baagala okwekwata amatwa You stood again and again with my friend. Oh yeah, and lucky, no problem. Amazima zake ni kwa sijakala.
Wabula banaye full figure nesenga kitono inzolooza ndi si baluganda naye nga munaye ino baluganda naye netwala gibetwalamu aha kale bwe tweyongerayo era nga ye mama fina mu musango guno gwa Hajat ne Hajji ye ataddewo ensimbi zonna kooti zeena asaba okweyimirira Hajji Ali okumuwa bbeyiro era ng'ezimu wano full figure muyina mu katambi ng'ate atulaga ku musimbi no ogujjudde bannange ogwaweera ddala kale ngena kubanga katambi nga baterako Nangamba kwa zika mara nezo sente Za mama fina Ule mama fina nangamba zo na sente Mweba agarida bayo Mweba sente mmekoba mmeka Zitulagezi Wani songolachi nzibaraga Zizu Nangu nebia kwa nabi kwa mama fina Omusango kwa ntoso agamanti wagulono Mweba agulono Mweba kubwa wewe kwanga mdama Aba antubanja bali musango kunu abagalo kutiba gogo Jengu vila government omulanga chilichini Mtipisabe nyo abami bafuno wekanya Abami bangi bali mwako Bwe tweyongerayo ewa Eddy Kenzo ne Nyamutoro banaki omukwano gunyuma bagamba mukama ayi musaba na kunabajja mutaka mu bubungu n'abatuuza wamu n'abalangira kati kino ekintu kino ekyawandiikibwa mu Bayibuli buno obudde Eddy Kenzo kyalimu kubanga omuntu ataasoma okubanga atula n'abantu abaasoma abantu ab'ebbeeyi nga takumye na kwekyo buno obudde nga siniya pulezidenti advisor takumye kwekyo n'afuna omukyala nga minisita mulamba banaki wetuline nga bo baba laavu kye bakola ebawuba batambula babiri omukazi awerekera omusajja n'omusajja n'awerekera omukazi nengeyo yiraava ennyuma ye sayidi zombi nga ziyambagana ogiba mirimu nga gyonna ziyimukira wamukale bwe tweyongerayo ku musango gwa Hajji Ali munnange nayozeza ku munyi oluvannyuma lwa kkooti okamutyemula nti tegenda muwa bbeyiro wabula kkooti ebategeezezza basayidi ya Hajji nti balina okuwandiika ebbaluwa nga bagiwandiikira sayidi ya Hajjati sayidi ya Hajjati naye ate era eddimu ewandiika ekiwandiiko ng'ekiddiza sayidi ya Hajji Ali ate era ne sayidi ya Hajji Ali naye era eddimu ewandiika ekiwandiiko kale kwe tuli ninga maaso wano nina honorable boss Muhammad Nsereko ng'ate atunyumira ebisingawo Hajji yasaba yeyimirirwe awulizenga enkula ya kkooti eno enjuyi zombi zitaanyiza nti tujja kuteeka okusaba kwaffe muwandiike ne bali batuddemu mu buwandiike ate naffe tubaddemu ebintu batuwakanya bawakanya oba bebakanya na so abadde mulungi gwagambye nti kubaffe tutaddewo okukanya bannamateeka ab'enjuyi zombi okusinziira ku nsonga eriwo era n'omulamuzi n'agamba nti enkula y'ekkooti ye so ennaku z'omwezi 18 atuwadde ennaku ezo nga ffenna tumaze okuteekamu submission zaffe bwanaabaawo obulumira ddala mu nkooti ng'ekko olwo tusituke twebwe tuba tuajulinga n'ebyo muba mukkaanyaako atiikinga buki kutiikinzi nti kati bino mubikkaanyaako nti wawe mulina obutakkaanya
oboli ayinza okugamba kino, oboli n'agamba kino, obono n'agamba kino, kati ebibye musituka okubaganyako eki ebirowoozo n'okuwa endowooza zammwe ez'enjawulo. So kyekyo ekirindiriddwa mu kiseera ekyo. Kitegeko nti abantu bano basaabinze ku makya gaalyo tekitatagana. Nedda, twabasaabinga eyo that's fine. Tyobulabako tebaobujekiti nze. Eyo tubadde tukolamu amendment. Amendment twabasaabinga nda naye kukyusakyusaamu. Wamu ngoyiza okubakuuma wagitaddewo bubi bwebityo bifaanana nabo batera okikola. Najja tyobulaba nti bo bannamateeka banjawulo era bw'okimuwadde agaya asi kiwakanya kino kiryoke. Yeah. Population yali confused. Bala babyokola bipya. Omusango guli kwa justice court, kkooti ya wansi, osabye mu kkooti nkulu. Ate kkooti ya wansi yaguyita nti guddeyo, nti banaba gusindika eri. Kyonnyola process eyo. Process eri simple. Bwoba bagusindisa oba tebanagusindika. Eddembe ly'omuntu okweyimirirwa ku musango ogufaananako bwe guti kuba eri ekusomera busomezi bwekuŋŋaanya obujulizi bwonna n'ekukomiitinga gyewala kyebayita komiitingi okuweereza eno buwulirizibwe kitegeeza olw'okuba eri terina buyinza kuwulira kuba eri tewulira ekusomera busomezi eno erina obuyinza okuwulira yeyina n'obuyinza okugabira okweyimirirwa okitegedde kyekyo lwaki okaakati kangende eno gye nsabye okweyimirirwa ennaku bwe zinaabanga zikyaliko nga yerowooza nti ndimu embavu oba applicant wa Hajji Ali bwati omunanga ate bwayozezza ku munye oluvannyuma lwa kkooti okukama nti emula nti olunaku olwaleero tegenda muwa bbeyiro. Jjukira yazze ng'alina essuubi nti leero ekkomera agenda difulumawoze ng'ava weru naye munange tekisobose era ng'agenda kukomawo ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2024 kale munange bw'ati alemereddwa amaziga yenna musajja watu n'ayoza ku munye naye nga ffena kitumanyi kituufu naye bino ebintu byalibadde bivaawo. Wabanga Hajji yakwata omwana abonerezibwe ne wabanga tiyakwata mwana ave mu kkomera bino nabyo biveewo ati tukole ebirala ne ffenna bannaki simanyi nakumanya waliwo ekintu ekijja nga kyote tulina we tugenda kukitandikira nga maaso wano full figure ye bamuwadde ebibye batiimu Hajjati era nazidde mu stayiro aze yeesabise tewali kumulaba mukazi wattu yakigwako ekyawuli ku nasa we yatambula nga teyeesabise endowooza bamugambye atandika okutambula nga yina yeebikkiridde kale namwe ate era nga we mumulabye butereevu katolekera kiki kibagamba tulituyimiridde ku mazima n'obwenkanya. We need justice for Nisha, that's all. Tovolaba nti tiimu Hajjati tosobola tusala nga tuleekaana, tiimu Hajjati tosobola tusala nga tukubakerere. No, tuli hambo kubanga tumanyifu abalina amazima. Mwalaza amaanyi ne muyita ebikonge mu gavumenti ne muleeta abanene ne muleeta baluuya ab'ensi yona yona nalabyeko awo mukyala fulufiga Jennifer Nakanguubi ng'agamba mbu ye looya yayimiridde mu musango gwa Hajji bw'oba tolina miliyoni 10 taguyimiriramu nze obwedde amanyi olwaleero mugenda ne Hajji mweziire ewaka. Mujja kukya Hajjati Zurah tayogera omwana yagambye mbu alina ensawo gy'atambula naye mu kikaayo omwo mwe muli eddogolye nedda nedda sinti mwe muli eddogolye wabula mwe muli amazima n'obwenkanya kitone mufere mubbi temumulabye olwaleero ng'adda mu kwewoomya ne fulufiga kitone mufere mubbi era Hajjati ekintu ebintu amu ku bantu b'olina okwewala ke kakazi k'olaba ako akampi akalinga obulamu bw'ensi eno ka kitone keewalira ddala kwa kakazi ka sitaani uyo mwanamuke kwa kusabira namuyita mukundumbiri alya mu lulime n'emuluzike era ebyo by'olaba yesesasesa naawe ali ku missioni she was sent by fulufiga gwe tebalabye olwaleero ebatandise okwekubya wama mbu simanyi oli muganda wange simanyi taata waffe fena fena they are two like this bakozesa bwe batyo olukujjukujju gwe n'olowooza nti naalongo kitone nampijja ne fulufiga nakanguubi tebakolagana naye nga bakolagana era nga bali bati naalongo kitone ne fulufiga bali bati baakulira bonna ku street baatambulanga ku mmotoka z'ebidongo bonna baali mu mbeera embi nga fulufiga oli omusajja yalonda n'alongo kitone nampijja nga bamusuza mu galagi n'abaana be nga basulanga embizzi mu kigalagi
abalunji abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asraf Dembe. Sebo esanyusa okubalaba, amannya agange yezeseeka Asraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bwebadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu. N'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaaze ennamba yange yeenu eri 07 01 536 11. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu biza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wetuwe yongerayo ewa madamu ticha hono no munangi avudeyo na ategeza abantu abateekawo obukuubagano obw'amaanyi eri obwakabaka bwa Buganda. Abagambi bannaye ye kabaka talina saidi nti oba wa NRM oba wa NUP oba wa kibiina ekirala, so nti kabaka waffe ffenna abantu. Ngenda kubanga mbalekerako wano akatambi namwera mwerabireko nga abannyonnyola. Munange era asanyuse nnyo ate munange oluvannyuma kimanyi Ssaabasajja najja nabamutuuza wali natula n'abantu be nasinkana n'abawuubirako nakola nabanga agenda nagamba mumpitire nambozoyo kintu ekyo kiba kyanjawulo. Gamba manyi kabaka maaso moji message waliwo ndowooza abantu Ssaabasajja kabaka bamanyi nti no nambozi abatuukako beyabadde ayagala okulaga wano nti baki abaagala nti bantu babaagala. Nze ku lwammwe abasobola aba okwidentifyinga n'abantu nange Ssaabasajja namulabyeko era mbakakasa nti Ssaabasajja kabaka waffe ali bulungi mulamu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Ssaabasajja kabaka yangambye nti no kati awulira bulungi era buli nnaku yeyongera okubeera bulungi. Ekyokusatu, Ssaabasajja kabaka yangambye mbagambe nti abaagala nnyo. Ssaabasajja abuuza nti abantu baffe bagamba ki, basanyufu? Awamuzeemu ki? Kama Ssaabasajja abantu bakwagala nnyo, abantu bo basanyufu mbukulembeze bo Ssaabasajja. Weewaawo, naye bannange Obuganda bwasanyuse. Abantu bonna basituse bagenze okuba kyaggwe nga nze bagenze otukuba nga si kyajjukira oba batukuye. Era Ssaabasajja yangambye nti tujja kuba bulungi. Ssaabasajja ye bw'aba yeyogerako ayogera nga ayogera ku bantu abangi tujja kuba bulungi. Aba ategeeza nti he will be okay. Yambuzi zo manyi kigambo kyeyambuza nambuzi ukyali mu lutabaalo olunywezezza mulwokano olulwokano olunywezezza ne mugamba Ssaabasajja kabaka olwokano ndunywezezza mukama wange oluta ne nasuze mbuuza nti oba olwokano yabadde agamba luluwa naye Ssaabasajja yabatumidde agambye abantu baffe batugambire kitubaagala nnyo tubatumidde tubaagala nnyo. Ssaabasajja ekigambo ekyo yakizeemu emirundi egiwera ng'etaano nti bagambe nti nno abaagala nnyo ye kabaka waffenna. Era omwami oli bamuyita Ntege, omanyi waliwo kye bayita okwanula omuntu. Omuntu bw'agenda maaso ga kabaka mu kufukamira okusituka maaso ga kabaka si kyangu okusitukawo. Oyinza otalantuka n'ogwa, waliwo akuyamba okusitulako. Omwami Ntege yabadde anyanula awo maaso ga kabaka n'agamba kabaka abaagala nnyo. Omuwandiisi w'olukiiko ne mugamba naye Ntege mpulira sikyetegeera
Eka mkubuli renze nakabye na maziga. Obugalubuwe wele wasa. Nse nakabye maziga. Umkono kwa kaba kagwane miyo kuta. Nyingu kwa ta wendi wendi. Ayo nizo guku atamuno guta. Mungamba saba saja. Sikuta. Mkama wange ngampuli resanyu rinzita. Mungamba mkama wange ngampuli resanyu rinzita. Mkama wange ngampuli resanyu rinzita. Kukantu wababa deku chisabu. Mkama wange ngampuli resanyu rinzita. Na mboze waweno nyamba debi kalu. Bana bade sisubi randi saba saja na mpita. Mkubie mwebi kalu nefungiza. Kabaka ye wabantu. Asima busimi. Asima busimi. So saba saja. Nino mfunyo wa mkusa. Nti now I can say. Nti saba saja kabaka banange. Alibulunji. Tungero musabira. Nene chilala. Mr. Rio webali nyo. Abantu bategere nti kabaka wafena. Balikera ye kabaka atulaze nti waki wafena. Wafena. Asobola okumala okuva. Wali weyabadde ate nagamba nti namboze na yajambuze. Sabasajja wafena. Ekigambo ekyo kyekijjuza namboole. Saba sajja taliko opposition nti bano beba muwagira bano beba mufuganya wafena wafena era omuntu yenna agezaako okuletawo embeera nti kabaka aliko ababe ne bavuganya na nze musawo na maganda silivia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole Tiroita Bright Future, Superior, Unique Manufacturers of Ebirungi. Chiko lindagala ilia habo, ngalia 100% natural. Ina osteoporosis, ina rheumatoid arthritis, ina irregularity mtawani vya joints, omugongo, afunya accident, banani. Biyo sikienja uwe, kabiyo kitegezo omutima, fasitula kitegeza. Ila, oino mchutacha kukila vya kutolusi yera vya yu, I love Zimias, Memory Rose. We know one of the women in class, but now who is Zacha and Karana? They are the regular women in Japan. Greater prostate relax. Can I get a Kayamba and prostate cancer? Kabayamba or Kuta or prostate enlargement? But now we have cancer at any case and we stay so for the local. You can be over sister, over brother, over one. Mugamba Jacko Sandra. Tagenda kutamu kuhuza kwenye duwati. Ni kwa sozi kezimari. Kambi yambo kuhibizi ni kwa sozi kuchawo. Banalu tuna expo wa mani. Wabanga ni kwa sozi kezimari. Kanuka yamba kuhibizi ni kwa sozi. Afuna kuhimata ejaculation. Wabatu simisawa mara mangu. Kanuka andida. Waba in harmful bacteria.